mukulembeze wa Kenya President Uhuru Muigai Kenyatta era senti bomukago gwa East Africa Alagidde jeri amweli ensi zino zinamukago eri East African Standby Force okuyamba ko kujiria Congo okuzza emirembe mu bitundu by'obuvanjo bwa Congo mu bitundu by'Ekivu ne Ituri obwinja wabayekera na ddala ba M23 gyebugombye Uhuru Kenyatta mchuwandi kocha afrumiza anga sente bo mkago kwa East Africa asabia bakulire byo kweni na mawanga gana mkago bayungule ya majega wega gendega tunke na bajambu labo abaganyo kusese tuko kufambitundu jibe kukumie era abaganyo kutesa mumirembe no kutisa wanse byo kuruanyisa Uhuru Muigai Kenyatta Alagidde majega gene mbitundu okuli Ituri North Kivu ne South Kivu Okusinziira ku Uhuru Kenyatta obutali butebenkevu mu buvanjuba bw'eggwanga erya Congo mu bitundu bya Ituri ne Kivu butadde ebyokwerinda by'ensi zinnamukago mu katyabaga akatabangawo amagye agogerwako agagenda okuyibwa mu bitundu ebyo ga East African Standby Force era gabadde wano mu bitundu eby'ejjinja ennaku eziyise agatendekebwa era gwe mulundi okugenda okuba ogusoose okukolera awamu okwanganga abajambula okuva bakulembezere basalawo okutondawo eggye ly'awamu Uhuru Kenyatta era Alagidde obubinja bwonna obwaba yeekera mu bitundu ebyo oba abantu kinnoomu abalina ebyokulwanyisa mu bitundu ebyogerwako okubisa wansi. Kinajjukirwa nti omwezi ogwokuna omwaka guno abakulembeze mesi za East Africa mu nsinkano eyali e Kenya baalagira obubinja bwaba yeekera okussa wansi ebyokulwanyisa beeweeyo eri gavumenti ezibatwala wabula n'okutuusa kaakano tewali kabinja konna kali kakoze kali kakitadde mu nkola emundu yeeyongera kuseka nga nnaku bbiri eziyisa bayeekera ba M23 batuuse n'okuwamba akabuga akebunagana ku nsalo ya Uganda ne DR Congo mu nsinkano eyo yeetabwamu ne President wa Democratic Republic of Congo Felix Tshisekedi obubinja bwaba yeekera bwagaana okwetaba mu nsinkano eyo newankubadde nga bwayitibwa Uhuru Kenyatta agamye nti ejjeri omukago ng'alikolera wamu n'obukulembeze mbitundu ebyo ebya Kivu ne Ituri lya kujja emundu n'ebyokulwanyisa ebirala ku bantu bonna ababirina mu bukyamu nga tebyabaweebwa nga gavumenti ya Congo bw'eragira. Ekiragiro kya Uhuru Kenyatta kijjidde mu kiseera nga Democratic Republic of Congo ne Rwanda nga zonna zinnamukago gwa East Africa tebakyalinnya mu kimu nga Democratic Republic of Congo erumiriza Rwanda okuvujjirira obubinja bw'abayeekera abajjojo by'ensi ya Democratic Republic of Congo. Rwanda nayo nnaku ntono eziyise yalumiriza magye ga Democratic Republic of Congo okuwamba abajaasi b'eggye lya Rwanda wamu n'okusindika ebikompola mu ggwanga erya Rwanda nga kaakano tekimanyiddwa obanga Rwanda eneesindika amagye gaayo okwegatta ku magye ga nnamukago okwanganga abayeekera aboogerwako. Embeera eno ereesewo okusoomooza okw'amaanyi mu nsi zinnamukago kubanga kirabika nga buli nsi n'abakulembeze mu nsi ezo balina oludda lwe beekubiddeko mu lutalo luno wakati w'obubinja bw'abayeekera ne gavumenti ya Congo. Ebyo nga bikyali bityo wabaluseewo obunkeeke mu nkambi y'ababundabunda ey'Enyakabande mu disitulikiti y'ekisoro ewaddukidde bannansi ba Democratic Republic of Congo enkambi mwe bali bwe kizuuliddwa nti mulimu abantu 7 abalumbiddwa ekirwadde ekya COVID-19. Embeera eno ey'ekirwadde yeeraliikiriza era ewaliriza abakulu mu byebulamu mu bitundu ebyo n'ab'ebyokwerinda okusengula abantu abasukka mu 10 okubajja mu nkambi eno nabo nga babeekengedde. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'ekisoro Shafik Sekandi ategeezezza kyabbasa nti embeera eno ereese obweraliikirivu bw'amaanyi mu nkambi y'ababundabunda kubanga ekirwadde kyandibanga kyasaasaanye edda nga kiyinza n'okukwatiramu bannayuganda. Sekandi agamye nti weetaaga wabeewo ekikolebwa mu bwangu ddala naddala nga wateekebwawo obukwakkulizo ku bantu ababundabunda obutadduka mu nkambi okutaayaayo okwetabula ne bannansi. Mu kampu eyo ey'Enyakabande betukebedde nga balina akawadde ka COVID-19 era ekirwadde ekyo tutongeddemu amaanyi tugenda kuteekawo kampeeni y'okugema era mu kampu eyo twasanise okugema abantu naye yatukebera era betusanga nga bali positive tubasaidde mu isolation camp era bokka nga tebeeta baana bannaabwe ne ku saidi ya Uganda tukyalina ba refugees bandi nnyo abakyalemedde ku nsalo jo basobodde kuddayo waabwe ate ne wali ku nsalo tebalinawo byakulya
national tayongedde otapu z'amazzi naye nga ne mu refugee camp jo Nyakabande twagiyemu abantu 14 ne tubongerayo Nakivale abamu bagenze lwa Mwanja abamu bagenze Kyaka nga tugala kukendeeza ku mujjuzo ogw'abantu. Ssentebe wa disitulikiti y'ekisolo Bizimana Abe agambye nti ng'oggyeko COVID-19 bannansi ba Congo boolekedde okulumbibwa endwadde eziva ku buligo olw'omujjuzo. Ono agambye nti ssaabaminisita w'eggwanga yeetaaga atuukeko mu kitundu ekyo batangire endwadde enkambwe eziyinza okubalukawo mu babundabunda. Nabo bali congested nnyo engeri gye babajjawo nebabatwala mu nkampu ziri ezo ennene ezo mu disitulikiti ennene ensobu nnyo kubanga abantu badde nga babaivatuweti nga kati nayo mutwalo guna guli awo ale tulina ne feeti ya COVID-19 kati okwerinda COVID mu kisolo nako kulina engeri gye kunatukosa engeri abantu betabise mu bantu abalala nze nga chairman mpulira nti ate nga fena capacity barabirire abantu baabwe abali mu kampu naye abatali mu kampu yo n'ekiseera tesobola kubarabirira ati turi mu kugabana kamere akatono turi mu kugabana ebintu ebyawo amarwaliro gafe n'ebirala ez accountability teziriwo. Enkalu zeeyongedde ku by'ensimbi obukadde 40 abaka ba paalamenti ze baafunye mu ngeri y'ekiyita mu luggya ezigambibwa nti zaabaweereddwa ng'akasiimo okuva mu maka g'obwapulezidenti olw'okuyisa embalirira y'ennyongereza y'amaka g'obwapulezidenti. Wetwogerera ng'akulira oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba ayise ensisinkano ey'amangu y'akabondo k'abaka ba NUP bakaanye ku ky'okukolera ensimbi ezo ezitabudde abaka abo n'omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu. Amangu ddala ng'amawulire gafulumiziddwa nti ensimbi ezo zaatuuse ku babaka omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yalagidde abaka abo bakwate ensimbi ezo bukolokolo bazizzeeyo kubanga baazifunye mu mancooro. Ekiragiro ky'omukulu Kyagulanyi kyasaanudde embeera era abaka abawerako mu kibiina ekyo bawakanyiza eky'okuzzaayo ensimbi ezo nga bagamba nti kijja kubaluma nnyo okuzisubya abalonzi baabwe ate nga bannaabwe ab'NRM ensimbi ezo baazitutte. Abaka bano mu nsinkano gye baalimu ne Kyagulanyi gye buvuddeko baamusaba nti akasente ako akabalekere kabayambeko omu balonzi kubanga abantu embeera ebanyize nnyo. Embeera eno ewaliriza omubaka era akulira oluvuganya gavumenti mu paalamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba okuyita abaka abo mu nsinkano ey'amangu bakaanye mu buntu ku by'ensimbi ezo okusinga okunenenganira mu mawulire. Abaka ba paalamenti bantu bakulu si baana bato situbatwala nga baanasomero ako kibuuko oba okola ki nekwogereganya ng'abantu abakulu netukkaanya ku bikkirizibwa n'ebitakkirizibwa ebyo bitwasazeewo ng'ekibiina binekisamu nkola n'olwekyo bwe nabamba sisinkanye nja kwongera okutegeera obanga ddala waliwo baatuse kinnoomu agamba nti yanze bampa ssente era ssente zizitukinaabaawo nja kutegeeza eggwanga naye obuvunaanyiza bwennyina kwe kuteekisa mu nkola ebibyo bisaliddwawo nsuubira okusinkana ku babaka bange olwaleero olweggulu nyongere okutegeera obanga empulubujju eziri mu nkuubo waliwo abazibaddemu. Ensimbi zino ezifuuse kazaalabulwa abaka abamu bagamba nti zaayita ku akawunti zaabwe mu bbanka ate abalala balumiriza nti sipiika yennyini Anita Mongwe yazibawa nga yabayita mu maka ge Kololo kinnoomu n'azibakwasa. Ensimbi zino zaaleetawo okukutamba baka ba paalamenti naddala b'oludda oluvuganya gavumenti ng'abamu bakkiriza nti baazifuna ate abalala bagamba nti bazirabangako. Paalamenti olunaku lw'eggulo okuyita mwogezi waayo Chris Obore yeegaanye ebikwata ku nsimbi ezo era mu kiwandiiko kye yafulumiza yalaze nti aboogerera ensimbi ezo baagala kuttattana linnya lya Sipiika Anita Among n'awa amagezi NUP nti egende wakaliisoliiso wa gavumenti anoonyereze oba nga ddala kituufu ensimbi ezo gye ziri. Embalirira ennyongereza evuddeko bino byonna abaka baagiyisa ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi oguwedde ogwokutaano nga yansimbi 77 ezigenda maka g'obwapulezidenti mu nsawo etetunulwamu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyo akutusibako nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo kusenyesa nana habo mouthwash ozize amannyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'ato gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga baliwamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mfazo nezifuno buwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na yenafuno buwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna.
omuntu yenaine dembo kwa wabiro musango omusawo mukoti singa afirwa omuntu we olobulagaje vwo omusawo namu namateka haji usama sebufu wanyonyola take care fuga basawo mu Uganda abalita the medical and dental practitioners act we really take on the council the medical and dental practitioners council akachika ku aka kwa sempisa basawo omuntu yenaina alaba anti omusawo abate mulagaje vwo akachika ku section 33 take care giranti akachiko kasobola kunonyereza mu professional misconduct omugamba ngokuleka omulwadde n'ogenda kimuvira ko nokufa omuntu ayasanze mu mbeera eyo asobola okuwabira asawo bano mu kansa eyo ekolebwa mu muteeka eryo era ne banonyereza ku bulagajjavu obwo eddwaliro erya Entebbe grade B mu disitulikiti wa Kisoliri mu Katu oluvannyuma lw'omukyala eyazze okuzaalirawo okufa oluvannyuma lw'okugwamu omusaayi ng'abasawo abakugu bonna ab'omu ddwaliro eryo baagenze okuziikirako mukama waabwe akulira eddwaliro eryo omukyala Halima Christine Nakimbugwe w'emyaka 25 ng'abadde mutuuze we Nakawuka Buswa okufa kwe kwavudde ku basawo ku ddwaliro eryo okugwera mu kuziika maama w'akulira eddwaliro eryo olunaku lw'eggulo ne balirekera abasawo abali mu kugezesebwa ba yintaani kigambibwa nti abasawo ba yintaani newankubadde bakoze kyebasobola okuzaalisa Halima Nakimbugwe yakooye ng'avuddemu omusaayi mungi kyokka ab'oluganda lwe beewuunyizza ate oluvannyuma bwe basabiddwa ensimbi ez'okugula omulambo gwe maama w'omugenzi Halima nga ye Rebecca Kiwanuka anyonnyodde nti oluvannyuma lwa muwala we okufa abamu ku basawo ba yintaani ababaddewo bagezezzaako okukukusa omulambo gwa muwala we gufulumizibwa eddwaliro ly'awatali biwandiiko bikakafu wadde ebbaluwa entongole ekwata ku nfa ya muwala we ekyamujja enviiri ku mutwe musawo namusanzeyo ne banurses we bali awo abakyala aba uniforms eza blue eza green eza pink eza white bonna kaakati nze nayingidde ennyumba buyombi ningama musawo ikintu kino sikitegeera first of all nze okufaanana kristo wano omulambo guli ku woodi okuli abantu abalamu sirabanga ko ddwaliro yonna omuntu gy'afa n'amalawo eddakiika asatu nga tebannamujja ku woodi wali balamu ekyo kimu obadde temutuwadde ebbaluwa etwala mufu kaakati ate mugituwadde kiro kitwala omunaku tekuli wadde nkya y'omusawo tekuli wadde sitampu y'eddwaliro omusawo n'alyoka agamba eddwaliro sibe administration ward administration wasibe abantu baagenze kuziika ne mugamba kitampu z'eddwaliro zona zikwino wali ku administration nti ye uje ziri era tituyinza kuti ne mugamba kati musawo wandiika wano you have no stamp or signing it nawo bulungi olyoka otuwa ebbaluwa eno otutwala omufu nti kubanga tuyinza okuba nga tutwala omufu abasirikale batuyimiriza so, kino kiki mukijeewa mukitwalawa era kibadde kitya tunaaba nonyonyola tutya CBS bwetuukiridde omusawo yabadde avunaanyizibwa ku ddwaliro lya Entebbe grade B mu kaseera mukama we we yabeeredde agendedde okuziika ategere kisenga Dr. Mubiru agambye nti ekyavuddeko Nakimbugwe okufa tebwabadde bulagajjevu bw'abasawo si kituufu ekituufu kyabadde nti baagezezzaako basobola bamutransfusinga era yayogeraganya ne bannannyini mulwadde bajja kubula ekyo ekituufu ekyabaddewo kwala nze zibakkiriya niy'omuntu wa bulijjo yalowooza nti babayintaani bayitanda osobola okubaka ku dute ye ba dokita abagenze duhi nabo badde makumi ngaano biina bazaba ba dokita nga makumi abiri muza mukada zaba nga baziddiringana akakiiko ak'ebyokulonda kennyamivu olw'abakyala abakolera mu bitongole ebya gavumenti n'ebyobwannannyini obutajjumbira nteekateeka ey'okwewandiisa okw'abakyala abaneetaba mu kulonda okw'obukiiko bakyala obw'ebyalo bino bijjidde mu kiseera ng'ebula olunaku lumuloka olunaku lw'enkya akakiiko k'ebyokulonda okomekereza enteekateeka ey'okuwandiika abakyala ku byalo abaneetaba mu kulonda okw'obukiiko bw'oku byalo omwogezi w'akakiiko ak'ebyokulonda Paulo Bukenya asabye abakyala abakozi okufissa obudde okugenda mu bifo gye beewandiisiza ku byalo beetabe mu nteekateeka eno ey'okwewandiisa kubanga okulonda bwe kulituuka nga tebali ku nkalala z'abalonzi tebagenda kulonda tubakubiriza babeere nga bakozesa omukisa guno gwe tusigazizzaayo kubanga tugenda kuggalawo ate tugende mu kuteekateeka olukalala olwo okulutimba n'okulukozesa okusunsulamu abaneesimbawo okusunsulamu kuno nga kujja kubaawo June 27 okutuukira ddala July nga lumu ate oluvannyuma tukozesa olukalala luno mukiseera ekyokulonda nasoma nze musanvu July kubiza abakyala abasigadde abakyala abakozi abakyala ab'ebika byonna birala kubanga omulimu mu bitundu ebimu lwa nti babirekedde oba bamaama basigala awaka naye nga kitukwatako ffenna abakyala ku kyalo gy'owangaalira ng'oli munnayuganda olina emyaka 18 ogenda waggulu osobola bulungi nnyo okwetaba mu kulonda kw'obukiiko obw'abakyala obugenda okukola ku nsonga
Mbela ye musaba kunzi wechi vina chenare mu Rosemary na Nsubuga Seninde ya sabi abachala mugwanga na dalabe chi vina chenare mu bakoze saka daka sika deyo kugenda biwandise beta be mkulakula na igwanga. Mtuwala mkisaguno baku bilizare mikwano ba mama mugende muwandise okusoke la dalibu sere tisinde chituleka mugwavu nga abachala mindset obutamanya olusi n'obuteya galizanganya nefa abakyala bwe twenyigira mu by'obukulembeze ate ffe ne tuvaayo ng'omumuli gw'abakyala bannaffe kitegeeza tusobola okukumaakuma abakyala bannaffe ne tubayigiriza ne tubayamba okweggyamu endowooza ey'okwekubagiza ne tusobola okubasomesa nabo ne basobola okuvaayo. Abatuuze mu kibuga Luka ya mu district ye Kalungu baguddemu entiisa malaya bwaba sekisona afumita omuvubuka muloji ngenta bwevudde ku muvubuka okugaana okwongera omuwala ey'ensimbi omusasi wa Nsubuga Muzaffaru bino yabirina. Akavuvungano kano kabadde mu kibuga Luka ya wakati kusawa nga 3 mu kirechi kesezo olwaleero mu kifo watera okukunganira abakyala abakola ogw'ensimbi nga ekifo kino kimanyiddwa nga ewa Katumba. Omuvubuka gwe bafumise ekiso ategerekiseeko lya Emma ono atemera myaka nga 23 kigambibwa nti omuvubuka ono Emma azze ewa Katumba n'alamuza omukyalo ono Neko era nti bakkiriziganyize 15 buterevu bano beesozze loogi ne batandika olugendo lwabwe kyokka wakati mu esanyusa omuwala alabye omuvubuka tatuuka gy'alaga ate ng'eddakiika ziweddeyo kwe kumuyimiriza mu lugendo luno asooka amwongere ssente endala baddeyo ku kyabaleese. Omuvubuka aganye okwongera omuwala ono ssente ye n'asigala ng'agenda mu maaso n'olugendo lwe. Omuwala alabye omuvubuka atabuse kwe kubaka ekiso n'akimufumita mu feesi omusaayi ne gutiriika. Omuvubuka kwe kukuba enduulu esombodde abatuuze ne bayingira mu looji eno okulaba ogubadde era poliisi yeruka yege okutuuka ewa Katumba ng'abawala bonna ababeera mu kifo kino babuze. Kyokka abavubuka mu kitundu kino bategeezezza nti abawala bano ab'ewa Katumba bafuuse ekizibu mu kitundu kino nga n'emirimu gyabwe bagamba nti bagitandika obudde bukyalaba ekyesittaza. Nnyini kifo kino ekya Katumba akutte omuvubuka ono n'amuddusa ku ddwaliro erya Nankyo okufuna obuyambi ng'omuvubuka ono ataawa. Kyokka ssentebe owa Central Cell omubadde akavuvungano kano Rashid Kibidde obuzibu abutadde kuba nnyini bifo bino ababipangisa abawala bano ne batatwala buvunaanyizibwa kutegeeza berosi. Abawala bano loogi zino ne bazifuula amaka gaabwe ne baleeta ebisi oluusi ne batuusa obulabe ku bannalukaya. Nsobye eri ku nannyini loogi. Nannyini loogi abawala bwamala obbapanga tabanjula wafu mu erosi. Abawala ne bagafuula amaka ne baleeta obwambe ne baleeta mmere kati omulenzi yenna bwe yeekyankalanya bakwata bukwasi ku buso bwabwe nga bafumita. Nannyini loogi yeddemu yekka ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Ensonga z'akeedimoka abasomesa batali bannassaayansi abeegattira mu kibiina ekya UNATU zongedde okulanda olaba abasomesa ba ssaayansi okulumiriza bannaabwe aba UNATU okubeera emabega w'olukwe olw'okubalemesa okufuna ensimbi ez'emisaala gavumenti gye yabasuubiza okubongeza mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Abasomesa mu kibiina ekibagatte ekya UNATU olwaleero bayingidde olunaku olw'okubiringa beediima olwa gavumenti ya kuno okugaana okubongeza emisaala nga bwe yabasuubiza. Abasomesa bano balumiriza nti gavumenti mu kifo ky'okutuula eyogerezeganye nabo ati etandise kubasindikira abambega baayo okuli ba DISO, GISO, PISO n'abalala omuli ne ba DEO wamu ne ba RDISO okubatiisatiisa tisinga tebakkiriza kudda ku mirimu bakugobwa. Abasomesa bano bagamba nti gavumenti mu mawulire eyogera birala ate bwedde emabega n'ekola birala olwo ne bateekako akazito. Onakule gulo minisa abakozi ba gavumenti Wilson Mululi Mukasa yategeezezza nti abasomesa bano singa banaalimu okukkaanya ne gavumenti bakuyimirizibwa ku mirimu gyabwe bawandiika abalala nga gavumenti egamba nti ebadde basasula okumala ebbanga lya myaka 2 nga tebakola mu kiseera ky'omuggalo gwa COVID-19. Kino nno kitabudde abasomesa nga bagamba nti ministre olulimi lwe yakozesezza si lwa kuteesa era Vincent Wamboka akulira UNATU mu Kampala agambye nti bannaabwe bangi batandise okufuna obubaka obubatiisatiisa okuva mu bakungu ba gavumenti wabula nti baakusala amagezi gonna ag'okubataasa obutagoba ku mirimu okubanga kye bakola kiri mu mateeka. Kyokka newankubadde guli gutyo abasomesa mu masomero ga primary be basinze okujjumbira akeediimo kano nga waliwo abasekendure bangi abakyasomesa abayizi. Kyokka Vincent Wamboka ategeezezza nti enjawukana wakati waabwe n'abasomesa ba ssaayansi yeekanaaluzaala.
katende Ramadhani omukwana ganya basomesa aba science mu Buganda mu kibiina kya Uganda Professional Science Teachers Union agamye nti akeddimo kano siba kukenyigiramu era bo bakugenda mu maaso okusomesa abayizi kyokka n'asaba gavumenti ensonga z'abannaabwe aba arts zikolebweko nabo baddeyo basomese. Abasomesa baagala omusomesa asingayo eddaala asasulwa obukadde waakiri 12 asookerwako waakiri asasulwa akakadde kamu n'emitwalo 3.5 okulaga obwenkanya. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Abazanyi bana abazanyira emitala amayanja abegase ku nkambi ya timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abakazi ya Crested Cranes yeetegekera mpaka Africa Women's Cup of Nations Women Cup of Nations ez'omwaka guno ezigenda okubeera e Morocco. Abazanyi bano ye Tracy Akirol, Fausia Najemba, Vanessa Karungi ne Yudaya Nakayenze. Omutendesi wa timu eno George William Lutalo era asudde abazanyi mukaaga okuli Viola Namudu, Halima Kanyago, Miriam Ibunyu, wamune nao menagadia, Reste Nanzidi ne Juliet Adeke. Mumpakaza Africa Women Cup of Nations, Uganda Crested Cranes, yateki wa mchivinja ana abatege saba Morocco, Burkina Faso ne Senegal. Uganda mkwete kila tekele mpakazino, yavuganyiza mumpakaza Sekafa Women Championships, Elanez Wangula, mwaya kupide Burundi golo satu kwemu. Uganda ni mkambi ku Crane Paradise Hotel, HSAS Mukampala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Akatuubagiro kenyongedde mu nsi ya Tunisia abakozi ba gavumenti bonna mu ggwanga eryo balangiridde akeediimo obutaddira eddala ku mirimu gyabwe okuwakanya efuga bbiri ya Pulezidenti Kais Saied. Olwaleera abakozi bonna aba gavumenti mu ggwanga eryo nga bayita mukago gubagatta bategeezezza nti akeediimo kabe kagenderedde okuwakanya amateeka n'ebiragiro ebyayisiddwa Pulezidenti Saied ebikwata ku byenfuna by'eggwanga eryo. Embeera eno yonna evudde ku biragiro byonna ebyayisibwa Pulezidenti Saied omwali n'ekiragiro ekyawera Paalamenti y'eggwanga eryo era kaakano eggwanga eryo Pulezidenti alifugira ku mukono gwa kyuma. Omukago gugatta abakozi ba gavumenti bonna mu ggwanga eryo gutegeezezza nti tekugenda kuteesa na gavumenti ya Pulezidenti oyo era simwetegefu n'akamu okuddamu okuteesa ku by'okukyusakyusa amateeka w'eggwanga eryo Pulezidenti Saied akola ebyayagala. Minisita avunaanyizibwa ku byenfuna n'abakozi ba gavumenti na Seredini Nsibi ategeezezza nti akeediimo k'abakozi ba gavumenti kagenda kukosa ebyenfuna by'eggwanga eryo era ligenda kufiira obukadde n'obukadde bwa dola za Amerika ate nga kalisanze liri mu katuubagiro ak'ebyenfuna nga gavumenti bw'ekyawanjagira ensi ezeebweru okugiyamba okutuusemu eŋŋaano eddagala n'amafuta mu ggwanga eryo ebivuddeko ebyenfuna by'eggwanga okuyenjebuka. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'empona kaana kawala ka myaka 5 kakoze ekyafaayo mu nsi yonna kawandiisa ekitabo ekikyasinze okutundanga k'ekyeyokya. Bela Jeida kaakawala akangereza ekitabo kye kawandiise kakitumye The Lost Cat oba kape yabula nga mu kitabo kino kanyonyola ku kapa yaabwe yave wakanga tebategedde n'ebula era ne kakubira nga kawa batobanaako amagezi bakomye okutambula nga tebalina bazadde baabwe. Amawulire gategeezezza nti ekitabo omwana ono kyawandiise mu lunaku lumu bweru tikiko atunze kopi 10 era n'ayingizibwa mu kitabo ky'ensi yonna eky'ebyafaayo ekya Guinness Book of World Records. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omukulembeze wa Kenya President Uhuru Muigai Kenyatta era nga ye ssentebe omukago ogw'amawanga ga East Africa alagidde eggye ly'awamu ery'ensi zino zina mukago erya East Africa Standby Force okuyamba ku jjye lya Democratic Republic of Congo okuzza emirembe bitundu by'obuvanjuba bwa Congo mu bitundu by'e Kivu ne Ituri obubinja bw'abayeekera naddala M23 gye bwegiriisiza. Wabaluse w'obunkenke mu nkambi y'ababundabunda ey'Enyakabande mu disitulikiti y'e Kisoro ewaddukidde bannansi ba Congo enkambi mwe bali bw'ezuuliddwamu abantu 7 nga balina olunnabe lwa COVID-19. Enkalu zeeyongedde ku by'ensimbi obukadde 40 abaka ba Paalamenti ze baafunye mu ngeri y'ekiyita mu luggya ezigambibwa nti zaabaweereddwa ng'akasiimo okuva mu maka g'obwa pulezidenti olw'okuyisa embalirira enyongereza ey'amaka g'obwa pulezidenti.
eddwaliro lya Entebbe Grade B mu district ya Kiso liri mu katubagiro olw'omukyala eyazze okuzaalirawo n'afa oluvannyuma lw'okugwamu omusaayi ng'abasawo bakugu bonna ab'eddwaliro eryo bagenze mu kuziikirako mukama waabwe akulira eddwaliro eryo nga kigambibwa nti eddwaliro lyasigadde emikono gy'abasawo abakyagezesebwa ba yintaani kyokka oluvannyuma lw'omukyala ono okufa ate ne babasasuza ensimbi ez'okugula omusaayi gwe babadde balagiriza. Akatubagiro keyongedde mu nsi ya Tunisia, gavumenti abakozi ba gavumenti bonna mu ggwanga eryo batesite saakeediimo mu ggwanga eryo obutadda ku mirimu okutuusa nga Pulezidenti Kais Saied akyusizza mu nteekateeka ze omuli n'ebyokukyusa ssemateeka w'eggwanga eryo era bano baimulugunya ne ku kiragiro kya Pulezidenti ekyawera Paalamenti y'eggwanga eryo n'amateeka ku byenfuna ge yaleeta. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Sinsubuga, agunde gundo omuterega.